FGC oye, one Uganda, one people, ra. Bana yenzenga na longo wenne nenga zinjire singa zize kuyoza yoza bana FDC mwenna ne bana chibina mwenna ne bana struggle bana chuka chuka mwenna bana embukuli ke congratulations mwe bale kugoba Museveni ne chemalira na agabigo na power out suspension nana la mafabi out suspension ekanya out suspension mwe bale kugoba gabigaliga sente kakati njagala okuyozaayo ze kirongo kyange kirongo kirungi chairman wafa birigwa webale kutegeka extraordinary national delegates party ne njozaayo ze kirongo ekirala ki Dr. Chiza besi je mulongo kiza webale tukungano tukumamu n'okwogera amazima nti abali waliwo abafune sente nchafu that money banaye salongo wenene ngazi omulodi Marius Lukwago webale kulye kifo kinene ne banoba abonabala bebawadde interim leadership kakati mteesa bana FDC tudde fenna tudde wamu twegubulule tweyubule tutase kibiina kyaffe tutase struggle Museveni alye bi Museveni lyabbi